ddemu bino ebyobufuzi byenduddemu ebyobufuzi byenduddemu era kati lwakuba embeera eno embi enfuula backbench ono baamuleeta nga ate ye baamujogana nnyo walo waamuleeta wefusi bwali buwala I'm going to go to the house. Chikamu chikuru nyo. Echo kubiri. Amaso jagalanga juku chibina. Ngazi kukwangi gazi. Medi mupala mente mumuendudi. Nalimu sale nyonga tutesa ku Uganda People's Defense Forces Act. Biri mueta. Nalimu sale nyo. Irana jiuza yuze vitundu binji. Ikibiru nga. Honoba mama mbaba zi Minister of Defense. Atenga ye mukubiriza wa government CPC Mulamba NPC aliyawo naye nakola kinene okuyuza yuze teke eyo n'okulizimba libere teke ddungi okulirongoosa kubanga oyuza n'ojja muno teka muno olongoosa n'ozimba eteeka nga liri clear bano bannaffe abagenze Masaka teera ennaku n'ennuma otumya bakaba parliament besibye empina Deva kulembera munnamagye nga ssemateeka alagira bw'ennyingo 2008 nti munnamagye teyeetabenga mu byabufuzi talinye nga kadala ka byabufuzi ng'ayambadde uniform era ne Pulezidenti Museveni 1996 kuba yakitegeeza oba yali alaga bannayuganda yajjamu yawummula amagye n'agamba atuuse okwesimbawo nga civilian asaba ne kanzu Masaka era n'asaba ne kanzu yeeti ku lubengo Ye. Ngaka wuli la kalaganti na avude mbyobufuzi. Avude maje. Avude maje. Kakati bw'olaba nga General Muhoozi kenyeruka. Ati njalo kyogera ku radio kuno. Nti alino aine dembe lyo nalyo n'okwesimbawo. N'egoberera ssemateeka. Ssemateeka kugamba nti nojja kuvanga mu maje nga tonaba kulinya kadala ka byabufuzi. Neteeka lya magye nyini mwafuukidde jeno limugamba nti nno munnamagye mukwata mmundu teyenyigire nga byabufuzi era obuyinza bwe bujja kubeera nga li subordinate ngaali wansi wa civilian authority abantu abatali bannamagye be bajja kuba balina obuyinza eri munnamagye naye kakati bw'otunulira bakaba parliament baddusa ate bamusitudde gwe babiyita ali waggulu bw'ati beesibye empina n'otunulira ababaka ba parliament Medi buli omu kufuwa nongalinya madaraga parliament ya ingila mparlamenti. Tula hira okukuma nukunyeza ssemateeka. Gwe tula hirira kachibobuza haba babaka. Habali mkumenya ssemateeka Masaka. Ngababi nuka. Pali batia batiki government ya wakubange ekola kumacha. Bandike deku itiwa. Kuchitebecha wambe gabanyonyoli. Kakati na ye nga nechino nenjagala. O General Muhoozi yenyini atunde mu kamera abulire bannayuganda waamenyedde ssemateeka n'etteeka erifuga amagye nga kyegwanyiza akyayagala akyanoonya kati olwo bw'anaamala okutuula mu ntebe y'owa pulezidenti amateeka ne ssemateeka lw'anabisaamu ekitiibwa lwaki omulemeza mu magye naye ng'okijje wali okufuna kiriiki mu NRM atetavuddeeyo ekisinde kyewuno bwetanaba kukiwandiisa ataddewo nga pressure group nga kiriiki naye lwakuba nti ku mulundi guno ate ye bambi taata we ate ye amuwa ssente akitwale mu maaso kati nolaba taata we ali eno mu kampeeni ze za NRM ate wanaaseesamu mutabani Masaka
batisa abantu okuvira da remi agali sazeri sebereyo daliri wansi ku kingizi ya Buganda nebo naba ino kunoni bwayo nembi tundu ebirala byonna nokuveka pala nokuva bitundu ebirala bonna bagende balage ekifaananyi kimulaba akikozi obwagizi bw'amaanyi nnyo kakati nenva nsaba abaka ba parliament honorable sise namuju honorable javira honorable sasi musherule honorable anifa honorable kasuka solate kati ino yi ya guwaka msaji utunuguwa ya guwaka kakati yu ye taina gaswari negativa na avalala avalo ndibu avandu chichiche bako le mangeyo kachovula mantino NRM yes fabatu naba chitunuli de tugambi tutuja kiendayo wobula tugambe ntino chino chemukola chimu abana nebyana so twayogera ku bogezi okusemba yo bubu wachigogo chigogo de yatulanga misana na chiro mbago byo mukibina muve mu parliament erebizeko bye bintu byola na ye kuba mu abana nebyana na inga icho ukirese cha kibina na ikigo ikwata kusemateeka na mateeka gegwanga byenyamiza yakala gana twajja kutuchogera President Seven mukimanyi uyasambira ke namburu mpira nekati uluza President Seven acha hizo kudira mpira na kusa ku chest necha nayo neche ejja netuka chovola be mirundi ejisinga fetu gumi dawo batu kwa utu nitwetu ula kulubalaza nitulemera hao mwinda necha nenda sina necha tu contribute inga kubanga siba anjiba sechiku babasobula ukuimi rao no kazinda aluka nunawe gire bigambo bini jutu wa suzi tuatu zizo uchikula wana mauli tugamite abangi chichi pala miti kuto mlio muje ni iba meka mkoli dozi bagala mutandike mkumida kukatu tuli mkobiti nesa wetu seti abaka muje tu tutase guanga ba meka abajia ila nugamba tiraka andwe kwa tiremu fenga pala miti ene yekumi neemu twalina esubi musaye mito jino ah twabalinda nyo na amanyi ne bugumu kubanga bava mu bantu bajja people power yaleta abantu naba NRM kubanga olusi yandi badayitamu ewaabwe ejinja ni abantu bamulemera kunti butuweereza ni ababaka abajja twatumanyi tuno bajja kutwala maaso wetwali tutusiza levu ya parliament ne debate na yebo jituni ya parliament ye kumi na emu tusaze watira na te tukomi utu wabili guwangu subi tuwedemu nende subi tuweza tutu guwamu wakubafe wakubafe wabachi rengeri la wo chovola basasa asira honobo semu juga yesi mbi kadaga ya wana nyama nyigo na gona agaba kadaga yespika achasemba ya ububi nika chivu muhuza vichivi tuse ku parliament yu niku muzinda lugu nutasabula kubiyo gira yalwana nyo ni hisi mba na we mirundi ate echani numa kuoro ngoro semu juu wangi nga tayo kira nsonga chiye mwesimbi za uwa nula nyana emu nenga kadaga ye mubi buli mulundi eye nsu utamulidi buli mulundi nenga akati bine vigenda masa vila vyati emyaka ebiri jetu wate tuwala wano tituuza yue mieze satu tuweze miyake satu achira vyati fafamu tuachi imida kwenye tuchiraba brando ni aliwano nti amanya agalwa nyisibwanga okujja ko kadaga sikadaga nti yali mubi singa bali msafi yele agala nyo omugenzi ulanja yali kugusa agenda eno kugusa agenda kumbuza jump nti how high tugambye mbuke nkomewa how high nkomewa nkomeri mbire Chichichari siga manti nwa bino bino. Haa, nalina nchiyari. Neda. Chari chino. Neda. Oteka uo mtu kwa yali ama nyinti mbwa deno. Nalicho chofola wa president wa gamba. Sama nyonchi ula nyari mbwa denyo. Kwa president wa kwanga. Ya kiri yali nganga deputy speaker wili unaku agenda okufuno kujanja. Agenda okufuno kujanja nota chimanyi. Nilua kwa mchisere echo. Ula nyari yali possible candidate ya sovolo kumenya kadaka. Ila msajia watu. Struggle jiyavera mu na jukula mu bula mbwe kubanga ekisago ekyasinga kwe kutule kololo omusayine kutulukira munda bagenda mutu sagakani baguyole mu nga kiri too late mission
bill yali yakuja ko kadaga chiche chali wo kubanga kadaga yali azilisewo independence ya parliament mwami kadaga mwami mwami tujikwata kani ya tukuba mwami mwami semu jo right omanyi nze mubine byofuzi byenduddemu yes sir ebyofuzi byenduddemu era katulwa kubembere nembi nfula back bench Never in agenda a London of Commonwealth. A booker is your number one gammer. Where is a sea visa? A booker that could be chicken, but where is the Gabula week biddy? But what do you again and member against Okumera Muchiko? Nesangan to Dene Linda Choker. Yali minister w'ensongezebwe mu Bungereza nga nzo mu kwabo abasomesa ababaka ba parliament nagenda ngomu agenda agenda okusoma participant mu breakfast meetings mu plenary mu ki nga zijibwayo ngomu manyi kakati kishye njagala okugerera wano yesiyesoma njagala okugerera wano nti musi muno lwolirinda malayika je abeera omukulembezeewo tujja mufuna naye omuwa gwaka wamu ate n'omanya nti ensonga eri bw'esituka agiremerako oyo bangi baseerera era nebino byenda ba mubibiina baseerera ne bagwa naye ekyoba onoonya gwe ekigwa ekimu tekikukyayisa muntu kakasita agwa wano ne kasita asobola okuyimirirawo essuubi ly'abantu libaddemu kubanga kino ekibaddewo kiringa omupiira ogwabiso gw'emmotoka Bumu mara mugusiba olugendo lwe mwene mugenda maso kubanga ebigendo ebya tuleta fenna okujja kutukwate nkasi bukulembeze kweleza abantu subi era lye subi lye tusigala tugamba nti kebeere FDC mwami semujju mwe bamugobye mwami semujju gy'abadde ayogerera babu bwe bafuba bagenze mu kkooti kkooti nazo zibakubye kimundi batuzize olukiiko lw'abannamawulire era nabasekerera Wachi naseka. Tebalabe chari wo. Nti akena nekoti ya mulangiri ya siye president wa UPC omufufu. Na yake na nasigalanga achatula mu Uganda House. Nga majene polisi gega mkuuma. Selubili galibweru. Walubili galibweru. Walubili galibweru. Tebachiraba. Baliba manyiti koti ya genda kubadiza. Eba wobu yinza. Nga te koti ya chigendiri wachayo. Na bajironda kunafuiza dala FDC. Mwami semujiba na Uganda olibetondera okumala ebiseera ntibukidde mu kkooti ng'atoma nyinti n'akena wali kkooti bwe yalangirira emisana nti ye mutuufu president nene kakati ne ku lubalaza lwa Uganda House talinnyako tayitako bwentunulira abaganda bange mu nnuupu munuupu nze manyi njabawa kanso emusobola okujogera ku mizira guno naye kisinga obulungi njabatuza kubanga bali mu kiseera kizibu bwe mujja ne muyingira struggle ky'ova olaba Ono bwe babadde boogera ku kigambo eky'okudda waggulu. Nze ekiseera kendijja ne bagamba nti n'ekibiina nti ye tya anti vaayo. Nti ye nti angenda kusigalayo. Kubanga ebyokulabirako bibadde bibiri. Zaake yali komishona. Gavumenti nga temwagala. Ky'ova olaba ne kkooti bwe yamulagira nti addeyo nga komishona. Era bateekawo bino olwo n'ekyennyamatama ate wankoze ki? Owa n'ensonga ezibadde erakayi. Nazo nozileta zibere subject to the rules za parliament. Ngati parliament immunity oje yagalira mungu oli munda mu parliament ne precincts ne kumbalaza zayo. Kati bino ebiri eno byenjogerera wano omuntu wa dembo okuntu ala mu kkooti. Naye ne bateeka wa amaanyi ne mu kiseera kino nalabye council road mayor kwa gujjo ngaze ne honorable. Nizaki. Kakati oyo KCM eyali kamishona alondeddwa bamuganyi baleese ebyokwekwasa kkooti emugambye nti ye mutuufu era ne baleetawo embeera emuziiza kakati ekya muganda wange wuno ekibiina kimugambye leka kakati ate enkola gye ndabawo kyati kakati kakasigalewo ffenga ng'ekibiina ffenga gavumenti talina kyatukoze tumwagala ebyo byonna ng'obirese kati ye ng'omuntu bw'anadda ebbali osigaddeyo ku lwani Kakatula bantu no bali che babadde boogera ogenda kiwa amaanyi nti ono kino kigize bugizi naye yali yagenda dda
struggle mbantu bo ogenda uri tuli mu kachi number 29 tuli mu kasera kazibu kyenva nsaba ba actors bo nabali mu kino abagezaako kubwamba ekibiina bakiddemu abagezaako kugamba nti nno ze commission nsigadde kwetyo babwendi tuddeyo tutunuli twekube mu mutima kubanga decision yona gye tunasalawo wano yegenda okutusalawo oba twali credible oba tetuli credible nze ndoza tunatuuka awo tujja kukoma otwanukule bulungi ekibuuzo ky'ogambye nti nesuubiri weddewo nze for now ngamba nze ngamba nti it is work in progress tujja kufuna enkwagulo nyingi tujja kufuna ebinubule bingi ne basekikuba naabagamba nti owange gwe piraawo oba ogenda omugabulira eri tumuleeta lw'emiyaga enkwagulo zijja kubeera nyingi mu kibiina awo da omulamu niga temuli beesimbu wewo tebagala kulya piraawo naye sisitedde bamugabulira eri omufumbi oyo bwabanga ye Haruna kyene amufumbira abeewaabwe naye abeerw'emiyaga tunalya empogola waki tetujja kulya piraawo ebyo ebigambo ebya byetulimu kati naye nze nzijukira nti nno okusalawo kwa mukyala Kadaga maybe gyalala kujukize tekwali kwa NRM yokka nti fe abaali bakwatiddwa okugobwa n'agamba basigale wano nedda omusango ogwo NRM President Museveni ne olwo Prime Minister tesekutrije na mama Mbabazi batuwabira mu kkooti ya ssemateeka era omulamuzi kavuma ye n'alayira okufiira mu kitooke kya gonja nga n'okuba butonyerera bave mu kibiina kyaeprezidentmuseveni tikuba ne mujenkaga bobatyo baleeta abo basa ekikubu baseeko bobatyo baleeta ebizibu mu palamenti mujenkaga n'olwekyo bwasigala mu palamenti kijja kuleeta obutabanguko nini wagaba ne Barnabas nedda kyekisembyayo twagenda mu Supreme Court Supreme Court gye gwaggweera Supreme Court netugamba nti aa tuli batuufu tusigale mu Parliament naye nga kyenjogera ne Honorable Ssemujju kyajjukira nti ne DP Mao yali amaze okubasikayo aba DP ku olwo Basewungu Banambozi bano tuba kubanga tufulumye bwe tuti ne DP yali emaze okugoba abaayo kugamba kyeyayamba ng'oggyeko kati Basekikulu bajje mu kifaananyi ne Kadaga okuyimirirawo n'omugongo gwe yateekawo kwayamba ebibiina by'obufuzi kubanga ne wenjukirira walusingaho nibwo Ssemujju tali mu Parliament FDC ku bino byakola byagenda gisibako kalebuli singa tekyalimu ati mubandigambye nti tebakkiriza nti Ssemujju byayogera bituufu yo w'ekibiina agamba nti omulaba ayonona FDC yaffe era nkakasa FDC eyo eyaholerwa Amuriat baba kubanga balina obuyinza obuli kwolinga kubanga okusala eddiiro okukukirizibwa mu ssemateeka mu mwaka ogusembayo n'olwekyo kiki ensembyayo nakyo ensembyayo nakyo nga ngamba tino okusalawo okwe kwayamba institutions n'ebibiina si NRM kyokka n'ebibiina ebira naye nga kensembezayo ddala akasembayo nga ndi mu committee ya defense and internal affairs chairperson honorable Nyakikongo honorable Abdalla Kiwanuka yaleeta motion muli mama yuni nti omuduumizi w'amagye ag'okuttaka ajjeko eri akakiiko ka palamenti asingane akakiiko ka palamenti tumbuuze ku nsonga ezikwata ku magye n'omuntu wa bulijjo jeno Muhoozi kayinirwa bakulu nedda motion kali kakiiko nedda yali motion ate n'omuntu yenna aleeta motion ne baana babaka bakimanyi kasita motion emala okuyita ebeera kusala okwa palamenti nkakasa ne motion eyo negyebuli eno omukulu oyo ng'akyali mu position eyo tyasobola n'olwekyo mmwe aba NRM mwe abeesibye empina mwe abasimira obunnya NRM nga musiba empina mubinuka mulya munywa tubakakasa kyemukola ekyo 88.8 CBS FM.